kubanga byekumwali eyo eruweru tuzigulira bano abaana abate abamubyalo bali eyo bamisikiini twagala omusomero eri mukurani nekuloka abaamasiga tumaze okuwa abaana yasalu naffe tumaze nga nzekakasa ti alhamdulillah kurani abasiraamu zebampaatatuusizza ngaera akakasa neyasaluna zaabwe zebawadde tubatuze mu motoka yaffe tutambule tugende omusomesa weddiini najja kumotoka nati gaseeka salamualeiku sekatefe abasomesa nakyo tuwadde nemugeba okubawaki kurani naffe tetulinawo tusomeseza baana abaana obawadde tugenda kubasomeseza muki eyo yembeera eri mu byalo ng'abaana baffe ffe tubazaala ne tubateeka mu byalo n'abamu baffe ffe twabazaala ne tubeegaana n'ogamba kasifa kasifa nkwakoza ebimufumbo ate tolwa lunaku lwewafuna lwe nali naabasifuisaku bakyala mbuto n'omubuuza gwe wabimanya nti weefeeko mukazi wattu n'akwata akaanake n'akakanyuga emasaka n'akakanyuga mu kyalo n'akawajajjawe kaana ka kikazi ne banoonya akasomero ka UBE akali ako basobola somera ebaana baffe ebaana bamwe fetwasalawo tukwate tubagulire mu Qur'an tugule yasaluna wesabira buli omwali wano amuyikiriza okulireyo Qur'an eki Qur'an yamutwala oku seeka watujjemudde akakadde biri bidala bya mizikiti wewalinde ekyekirawo n'oli ekyo kyekyekkulo tolye ye kyatolye kakati bino tuyamba gwefe kubuulira kitambula kwata omutwalo ogumwogule Qur'an kale atasobola kugula mutwalo gwa Qur'an gula yasaluna yakubisatu inshaallahu taala so ogwo okusobolera asobola kubakati kutubatibaliriza ziweereza ezo tuziteeka muziri weereza amalwaokuluma inshaallah naye tugenda kumaliriza bakumbagaliza idi enungi idi mubaraka idi mubaraka idi mubaraka